Mu kulambula ku bisuubizo bya gavumenti byetuuseeko otuukiddwa omwaka guno 2024 byakola mu mwaka gwa 2021, kitongole ky'ebyobulamu ekivuddeyo okutangaaza kuba we kituuse ku bisuubizo bino era nga lutuukidde olunaku olwaleero ng'ekitongole kino kisobodde okuzimba ennyumba esoba mu 5 ez'abasawo mu malwaliro ag'enjawulo okwetooloola eggwanga lyonna n'endala eziwerako okuddaabirizibwa. Construct at least 500 staff houses for health workers at Health Center 3s and Health Center 4s. The status is that so far, a total of 976 staffing units have been constructed and over 100 old ones have been renovated. There is a challenge attached to this. Less than 20% of staff are housed at the health facilities. Minisita w'ebyobulamu Dr. John Ruth Aceng era wano wasinzidde n'okutegeeza nti enteekateeka y'okuzimba eddwaliro lya Lubowa zituuse ku bitundu 45 ku buli 100 era nga zinaatuuka ennaku z'omwezi 30 mu Desemba omwaka ogujja lijja kuba liggibwako engalo. Our International Specialized Hospital, the status is work is ongoing at about 45%. Now when I say 45%, most people may not know, but let me state here that we are on the 6th floor. So you are welcome to go and see for yourselves the status of Lubowa currently. The new completion date is 30th December 2025. Kyokka bane batangiza ne ku nteekateeka ez'okuzimba amalwaliro yagenda okuyambako mu kujjanjaba endwadde ya Kkookolo mu bitundu okuli Arua, Gulu, Mbala wamu n'ebirala. Cancer centers in Arua, Gulu, Jinja and Mbarara. The status is that construction and equipping of the Regional Oncology Center in Gulu was completed in 2023 and it is already functional. And we are also waiting for His Excellency to find time and commission in line with our commitment. Bantu bakomyawo era bawadde abasawo abawerako emirimu naddala abo abaakuguka mu kujjanjaba endwadde ez'enjawulo ng'abasawo 47 bamu ku abo baakateekebwa mu malwaliro ag'enjawulo bayambeko abalala abatalina bukugu bwa njawulo. Number 1 was to focus on enrolling and facilitating critical specialists and supportive staff needed to improve the functionality of our health system. The status: 47 senior consultants and consultants were recruited in financial year 21-22 and posted to various referral hospitals. Kyokka wano bagezaako n'okuteeka eddagala wamu n'ebikozesebwa mu malwaliro ag'enjawulo. Wabula era nga wano minisita wasinzidde okutegeeza nti balwanye nnyo n'okulaba nga omuze gw'okubba eddagala mu malwaliro ag'enjawulo gwongera okulwanyisibwa wano mu ggwanga nga bakwatagana n'abakulembeze naddala ku mitendera gy'amagombolola. The sub-commitment number 1 is to deal with the problem of stealing of drugs through better supervision at sub-county level. The status here is the medicines delivery at health facilities is witnessed by a representative of the DISO, the Health Unit Management Committee,